Abavubuka ba FDC abeita ba Ready Top balabudde abakuuma ddembe obutakyankalanya nga baaniriza kano Dr. Kizza Besigye ku Monday nga 3 oba Secho bakubakolako nga bwe kisoboka. We cannot allow Mr. Katumba Wamala and Kale Kaigura to disorganize the return of His Excellency, the retired Colonel Akiwumi Mbatiwa. Dr. Kizza Besigye, whoever is going to stand in his way will be blown away. Okay. Dr. Besigye must enter this country peacefully. We are not going to use force, but he must come here peacefully. Whoever is going to use force will face the wrath. Mayor we Rubaga Joyce Ssebugwawo agamba nti bonga bana FDC siba kozi bafujjo wabula bannabwe abali benkwe bebagala okulemesa Besigye okwanirizibwa mu kitiibwa. Beetegekedde abo bonna bonna baagala okuleeta emitawana tubeetegekedde kuba tungera nkyogeddeko wali. Tubeegendereze fe tumanyi engeri gye twagala tutambula peacefully. Naye omuntu yenna anaagezaako okuleeta emitawana tujja kumanya nti bebo bebawadde ssente era tujja kukola tujja kumakinga sure nti bamuggyamu mangu oyo atuvee mukubanga fetu agala mirembe. Yo mukwanaganya mu FDC Ingrid Tulinawe asambaze ibadde byogera nti polisi yakubalemesa okwaniriza kano Dr. Kizza Besigye ngate bo bafuna dolukusa okuveri polisi eno. Amawulire agobulimba nga bagamba nti polisi yetegese okutukuba nti polisi teja kutukiriza era njagala mbakakase polisi egenda kubera ku airport. Polisi egenda kubera mu makubo naye ekijitwara bagenda kwaniriza president. Tebagenda kukuba abantu, twatuula nabo meeting, netukanya, bagenda kutuweereza lead car, yegenda okumutambuza, okulaba nti traffic, amamotoka, n'abalala banaaba nga batambula, fena tutambula bulungi, omulugendo, oluchima Dr. Besigye okumuja ku airport. Jebuvuddeko, omu kubakulira ebibiina by'abagoba ba boda boda mu Kampala, Kitata yalabula abavuzi ba boda boda, obutasalimbira ntebe nga Besigye akomawo. Wabula bano bamulalise lwatu nti boda boda zino zaabwe nga bwanazi kwatako kajja mujjutuka. Ate twagala kutegeeza nti boda boda zetuvuga zaffe ng'abantu era tuzeeteramu n'amafuta. Tugenda kuzitwala entebe Allah bwabanga yateekateeka nga ku olwo lwogenda okutuwa ky'otumalewo ojja tusanga. Bwe rubanga lwe Allah yateekateeka nga fena tuli bakufiira ku lw'entebe ng'aba boda boda tugenda kufiira ku lw'entebe. Okwaniriza omukulembeze w'abantu. Oluvannyuma bakoze bulungi bwansi mwe bagogoledde ekitebe kya FDC nga beetegekera amadaga kano Kizza Besigye. Ngebula esawa 2 munya zokka kano Dr. Kizza Besigye akomewa wano mu Uganda bana FDC batudde okusala entoto engeri gye banaayanirizaamu omukulembeze waabwe. Mu kyo bano basazeewo okukola bulungi bwansi ku ofiisi zaabwe wano enajja na nkumbi era abategeezezza omuntu yenna anaabeetantala okubalemesa okwaniriza kano waakubagwako. Ku Rural Kingdom TV amalindirire Ssenyonga Beka Mulinde. This is Kingdom TV.